Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusizaako mwenna abanda banaba mpuliriza. Amanya agange enza Laisha Nanyanzi nga ndi Saudi Arabia. Nze wano nga okutwala okwebaza kwange eri omukulu Abdalla Kayonde n'ekibiina kya Migrant Workers Voice olw'omulimu omulungi gwe mutukolamu nga ffe abaana bankubasheeyo. N'omutima omulungi ogulumirirwa abaana bankubasheeyo. Nze nga sinnaba kujoininga Migrant Workers Voice, nayita mu kusoomoozebwa, nayita mbulumi bungi nnyo ne ntuuka n'okwejjusa ekyandeeta ku kyeyo. Nakaaba naye nga sina gwe nkaabira, nanoonya wenyinza okwekwata nga siinaawo. Naye afterwards nawulira ku kibiina kye bayita Migrant Workers Voice ntiyamba abaana bankubasheeyo. Nasalawo okukyegattako era okuva lwe nakyegattako nina enjawulo nnene nnyo mu bulamu bwange ne ku mulimu gwange. Era ntuuse okwebaza kuno eri ba members ba Migrant Workers Voice mwenna nti mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwangumya, mwambuulirira era ndi musanyufu nnyo kubanga ndi member wa Migrant Workers Voice. Ndi musanyufu nnyo kubanga nkyali ku mulimu gwange era neenyumiriza mulimu gwange kye saayina luli mu kusooka. Kantwale omukisa guno okubuulirira oba okulabula bannaffe bonna abali eyo abasuubira kujja ku kyeyo n'abali ku kyeyo nga temunnaba kuzibuka maaso, nga temunnaba kulaba, nga temunnaba kuzuula ki kituufu nti mujoyininge oba mwegatte ku kibiina kya Migrant Workers Voice. Mugenda kufuna enjawulo, mugenda kulekerawo okukaaba, mugenda kulekerawo okudaaga, mugenda kulekerawo okutulugunyizibwa ku mirimu gyammwe gye muliko. Ekibiina kya Migrant Workers Voice tekisosola mu mawanga, tekisosola mu madini, tekisosola mu kala, tekisosola mu tribes, kikwaniriza mu mbeera yonna gy'olimu. Kantwala omukisa gwange, kantwala omukisa guno era okubuulirira baganda bange mwenna nti buli lw'oba ng'oli ku mulimu gwo wejeemu okutya, wejeemu obukyayi, fuba nnyo n'okulaba ng'onoonya okumanya okusinga ku kw'oyina osobole okwekuumira ku mulimu gwo. Wejeemu obukyayi bw'oyina mu bantu mw'oli osobole okubabeeramu bawangaaliremu. Wejeemu okutya munda mulimu gwe, wekkiririzeemu nti yenze, wekkiririzeemu, ojja kumalako ku mulimu gwo. Naye nga mbakubiriza abaana bankubasheeyo mwenna abasuubira okujja n'abali ku kyeyo essaawa eno nti tuyina eddoboozi ng'abaana bankubasheeyo, tuyina omununuzi emabega, tuyina ekibiina we tusobola okwegattira ffe abaana bankubasheeyo, ne tusobola okununulwa ne tusangulwa amaziga ge tukaaba ku mirimu gye tuli, ku mirimu gye tuliko. Nze era neenyumiriza okuba nga ndi member wa Migrant, nkyenyumirizaamu nnyo era neenyumiriza ku mulimu gwange kuba kati nafuna essanyu, contract yange najongezaayo naye nga obuvumu, amaanyi n'okumalirira nabijja ku Migrant Workers Voice. Kye saayina luli, big up Migrant Workers Voice, together we can. Bankubasheeyo, join hands tusobole okumalako. Thank you Mr. President, thank you Mr. President Kayonde Abdallah ne famire yo ya Migrant Workers Voice. Nanyanza Laisha, Saudi Arabia.